Estebazi sonsomo la ko chali na inga kuri sayo mweli egurire ngawo lirabe ninga tuchali yawo kwa tuchali yawo tongere yo avude mu agenze avude mu music semani bamukubiye bucupa naye nga bucupa munne naye gwe bakuba ko bucupa gwe nti se ono silent majority atenga enaremo akola noise you know oh yo Mr. Bebe cool over Mr. Sari. Oh yo. Yeah, you have done that quite well. Munne, we're back. Nah, and fresh daddy. You have done that quite well. Nam quite watch it. It is Salam Gamba Munange. Gumanange Banku, which up and I saw the Bangamu music. Yeah, music. I love it. Play a man, which is all my best strong. Which up, Wananga, when it's double bam. Yes, Nam Gamba. And I get with my mamma. I don't know. Or chupa we walk with Bebe Kulu. I don't know fresh dead. You can't get a Bebe Kulu. Yeah, Let me hustle through this. Atirachi mba mugo baganya. Era na gamba obo na bago baganya that her fresh kid. Okuva muchi mu music. Mu music industry. Yabagambe nedda nze ngenda kumulwanira agenda kubaamu alina kubaamu alina omutindo gwe kiba kati nga ye aganaga ali ludda wa aganaga nga bobimanyi yamwesambi olwokubanga yaleeta omwana yayimba kalambo dance ya oyo aganaga yamwesambanga yaye naye ekigendererwa kyamba aganaga si kitegeera mu butuufu olwedde omuntu omaze okumuleeta mu entertainment akiyingidde kyokka omuvuddemu naye nga nammwe mubyerebireko silent majority mweyabadde nga atubuulira era nga atukakasa nti nno ki mwerabireko mwebyo ebifaananyi nammwe mulabe nti nno tetulimba sonsomola twogera mu mawulire agaliyo